Namwandu wa Dr. Agrrey Kiyinji ayogedde Ebyama ensi bye badde tamanyi kubbawe bye badde bayitamu nga bali eyo ku mawanga gye bawangaalira Dr. Agrrey Kiyinji gy'abadde yawangangusibwa. Bino abyogedde wali ku mukolo ogw'okusiibula n'okuziika Dr. Agrrey Kiyinji ku bijja bya bajjajjaabe. Nkusabakkirize nkuwe Namwandu ono ng'ebigambo abyeyogerera ye kennyini. Sasobola kumiryanga mwogera ku hagenze olwaleero taata Azaliya Sebbawe Kiyinji ne maama Nora Pereska Nakirijja Sebbawe olw'omukama okubayisizaako okuzaala omwana waffe omwana wammwe taata w'abaana waffe muganda wammwe mulamu w'abantu mukwano gw'abantu musawo omukugu nina abadde ajjanjaba si mitima gyokka nga basinga bamukitwala badde ajjanjaba endwadde nnyingi baba badde akola risaaki we takoma ku mitima gyokka nja kwebaza nnyo nnyo nnyini ddala baganda bange bannyinaze Kalondo family kubana imara mwebale nnyo okujja natuuka ku sande ne mukwano gwange naye najja nkankana bwe ntuuka bwe nali ngula tiketi nagula eya Dubai na Dubai to Uganda nagula economy intentionally kulaga baana bano nti obulamu buyinza okukyuka era bankuza lwaki tutudde nokujosi gye tutambula naye mbagamba nti mumanye nti taata takola ki tashaali I was in the experience. Okumubudaabuda gwe mu bantu bonna omanyi obulumi bwabalina okusinga omuntu omulala oyagezaako okuprotectinga baganda be bonna naye abeekutulako naye yasigaza madamu kuba ye yamugamba nti nze kagezi yali ansibira mu kkomera lwakujjanga mu kkooti buli kaseera mu kkooti so togezaako okulowooza nti ogenda kunneekutulako olunaku nooluki era nga yesimu gyakuwanibwa aba agendako webakanaakola ki nakikwata webale nnyo webali ddala obutamutiigirira webale nnyo webali ddala okutambula naye mubeera yonna enda kuzaako okwebaza maama nzaala webale kunzikiriza n'enfumbi omwange nkwebaza olw'okunzaala nenyebaza n'ekitange webale okunzaala nembebaza okuntendeka obulungi sijja ddamu nti ebyobufumbo nabisomera ku mmwe byo bibadde byange naye naye nga mbebaliza ddala nnyo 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 nnyini ddala nga nvuddeyo nebaza mukama katonda olw'obulamu bwe n'ekiseera kyamutuwadde abantu abasinga bwe babadde bamwogerako baleseeyo ekintu kimu ate nga kyekisinga obukulu kubanga mukama bwe yali ayita malayika ze ng'azitegeeza nti ngenda kutonda ekitonde muntu alina malayika gyagoba mu ggulu ngagigoba lwaki lwakwegulumiza lwakwegulontaza olwo lunkulunku omusajja oyo abadde hamba bannange omusajja oyo abadde hamba era manyi nti bwe biba nga waliwo ekintu kyonna mukama kyayitirako okuba omuntu ako kamu kukabonera nziramu okwebaza bakadde mu luggya luno nti mu baana be mwakuza oyo abadde omu yekka mu bonna be nnaakalaba sinnamulaba buli lwobadde ng'ojja gy'oli oba ng'ozza otya abadde nga kutwalanga bwezze ate naakuwa ekitiibwa nakusuuta omusajja oyo abadde awa abantu ekitiibwa nga tayisamu muntu n'omu maaso ate ng'alina waali ng'alina bw'ayimiridde ng'ensi n'ensi zimumanyi today there is only one thing I can tell you
be humble, because he was a humble man. As much as he had what the world yearns for, he was a humble man. Nechirala, abadde taata ayagala abaana be. Oba mu mbeera ki, oba ki, abadde ayagala nnyo abaana be. Embeera yamutuukako sijja gyogerako, naye alina essimu gye yakwata mu biseera ebyo yagirikako. N'agamba kabeeta essimu eno tetugenda kijja. Wabule Mukama bw'anzijjululanga nga tekubiddwa, then okolanga ki? Ogijjangako kuba kino kitegeeza nti omugaso gwayo gulwa tekukola ki? Ebadde ng'eri nze essimu okuva eri abaana babaki. Kyanaku nti agenza okujjululanga essimu yetukoze ki? Tekubiddwa, kitegeeza afudde alindirira. Mukama akusaasire taata. Yanigeri wundu anigeri byo. Agumye emitima, agumye obukulu. Mbeebaza nnyo, mbeebalize ddala okutuuka mu lugero lwali. Omukama abeere nammwe. Kati temuvaawo, musembere wano. Tudde wano. Mufunze ebigambo by'abaana bye baayogedde byabadde mu lulimi lunene naye. Nange sinna we bitandika bimu. Father. Kakati tweyanza nyo sebo tugenda kusabira abaana naye bajja wano mbeeri omulabirizi kubanga linakasabira ne maama oyinza okusigalawo tugenda kusoma amannya g'abaana bonna era bagenda kusabibwa naye tujja kuyimba oluyimba nga mmaze okusoma amannya oyo Yesu omusumba waffe ajja bagumya abaana be tusabira be bano be tulina Samali Nakabulire Kiyinji, Andrew Kibuka Kiyinji Ssembwa, Kirabo Kiyinji, Sanyu na Kiyinji, Sowe na Kibuka, Kwagalana na Mitala, Kabite na Lumu, Tebamanyi Abagala, Rida ne Agrrey Kiyinji. Oluyimba omulabiriza asabe. Sowe kafe manyimire kwa wakati. Na sonyo. Katonda ayinza byonna tuli maaso go olw'eggulo lwa leero mu kiseera kino eky'okusiibula muganda waffe era mutambuze munnaffe mu lugendo luno eyatuvaako ebbanga ddene naye kaakano nga tugenda okugalamiza omubiri gwe mu kifo kino tutunuulira olugendo lwatambudde ebiwonvu byayiseemu ensozi zaali nnye n'omuliro gwayiseemu ne tuddayo ku bigambo ebyo ne tugamba nti olugendo luno alutambula ekyamazima asabeere ggwe obutalemwa era mu lugendo olwo Katonda waffe omulungi omuweereddemu ebirabo bingi wamu amagezi era abadde mukugu era akutte ku bulamu bw'abantu bangi
Echo tuchikwebaliza. Tukwebaza kubanga abadde n'okwagala era n'okufaayo. Era Mukama gw'omulabiridde nga bwetuwulidde nti abadde n'ebiwundu. Naye n'obeera omusawo ate omusawo we. Katonda waffe omulungi, tusitula mikono gye egy'ekisa ekingi abaana be wamuwa. Abamu we bali wano n'abalala tebaliiwo. Era nga bwetuwulidde yagenda ng'akyasuubira okuwuliza abaana abo. Naye oboolyawo tekyasoboka. Naye gw'oli Katonda akola ebintu mu ngeri ezeewuunyisa. Kale nno tujja gy'oli nga ffe tusitula abaana bonna mu mikono gye egy'ekisa ekingi gye bali n'abaana abali wano. Mukama gw'obalabirire kubanga bo bakyasigadde nga bakyatambula olugendo luno. Banaasoma bingi ku taata, banaawulira bingi ku taata. Naye obabeere Katonda waffe omulungi, omusumba omulungi w'okubatambuza olugendo luno ng'obalagirira. Babeere n'obujulirwa nti newankubadde kibuyaga, newankubadde ensozi, newankubadde ebiwonvu, newankubadde omuliro, naye tuli bawanguzi mu Mukama waffe. Kale tubasabidde obanywenze era obakuze nga bali mu mikono gy'abazadde baabwe, bannaffe abali wano abamu nga basigadde bwe batyo nga taata agenze. Naye era nga tujjukira nti kitange ne mmange bwe bandeka naye waliwo Katonda atasobola kutwabulira. Kale obanyweze ayi Mukama nga batambula olugendo luno. Mu ggwe Yesu Kristo Mukama waffe tusabye. Amiina. Katusabye kumusa. Emirembe gya Katonda ekisinga okutegeera kwonna gikuume emitima gyammwe n'amagezi gammwe mu kumanya Katonda n'omwana we Yesu Kristo Mukama waffe. N'omukisa gwa Katonda Ayinza Byonna, Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogwo gubeere eri Namwandu ono, omukisa ogwo gubeere eri abaana bano, gubeere eri abaana bonna, omukisa ogwo gubeere eri abaana abo mu maka gano, gubeere eri ffe ffenna, tukuume tulabirire, tuleme kutugwako emirembe n'emirembe. Amiina. Kitalo kitalo ddala ekya Dr. Agrrey Kiyinji kweko okusabira abaana famire yonna n'ebigambo by'omukyala mubiwulidde bibaddemu ekinogezi. Omukwano gwa bba, omukwano gwa mukwano gwe bye bayiseemu bingi, omudokita byabadde ayitamu bingi, ntalaba mayanja gy'abadde ate ng'abadde mumanyi, ensi yonna ebadde mumanyi, buli omu babadde bamumanyi era buli omu babadde bamutendereza. Abadde musajja wa maanyi, abadde musajja wa muwendo, abadde musajja wa kitiibwa, abadde omusawo ateganya, omusawo ajjanjaba, ate omusawo ayagala abalala, era abadde afaayo nnyo okulaba ng'ensi eno ebeera ensi ennungi ffenna gye tweyagaliramu. Kitalo nnyo ekya Dr. Agrrey Kiyinji, omwoyo gwe Omukama agumuze ekisa. Mbaagala nnyo mwenna abaliko mwe bali kubeerako. Omukama ansaba bankuumire, bataayumwerabo.